Alright, omulungi atugoberera ku mukutu gwa Credible Media UG. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ganja Fadi gemanya tubaza okulika nti mutambula naffe nabwe ekito tubasaba okusubscribinga, okulikinga wamu n'okusharinga content waffe twongera okulika nti tambula ffenna wakati mu kuba torch n'okumulungula amawulire nga bwe gaba gatambula okusingira ddala mu kisaawe kya byabukulembeze, ekisaawe kya byabufuzi ggwanga Uganda tutunulawo nnyo then n'amawulire agagwa mu aspects endala zonna bwe kibanga kyetaagisa wakati mu kuzimba nyaffe Uganda nayo tutunulayo ne tugabawa. So olunaku olwaleero agakulembedde gonna mwago ge tuleese ge gokulabika nti bannakibiina, in fact ababadde bannakibiina ki FDC ekiwayi kye Katonga abakulemberwa Oweekitiibwa retired Colonel Dr. Kizza Besigye, omulodi w'e Kampala Elias Lukwago, omubaka w'Ekira municipality Ibrahim Ssemujjunganda, Aaron Kaija, abakulembeze nga Basalamu Musumba. So bangi nnyo oba oli awo abatambula ne Dr. Kizza Besigye ng'oba oli awo bamaze okulaga nti waliwo ebitatambula bulungi mu kibiina kya FDC eyawamu. Awo wetwalabira FDC Najjanankumbi ekulirwa omukulu Nathan Nandala Mafaabi, Patrick Oboy Amuliyati gemanya ndowooza amanene oba oli awo agali nnyo ku sayidi eyo n'abalala ababakiririzaamu. Then n'ekiwayi kino eky'e Katonga oba oli awo kyongo olunaku olwaleero kivuddeyo era nga kino kye kikoze amawulire ne bagenda wali ku Electoral Commission ku kitebe ekikulu okulayika nti bapresentinga erinnya ly'ekibiina then n'emisoso gyonna egyetaagisa omuntu yenna nga wakutondawo kibiina kya byabufuzi byonna babitutteyo ababitutte ne babipresentinga wali ku Electoral Commission. So ekibiina kino kituumiddwa erinnya erya People's Front for Freedom oba PPF, ng'era slogan yaabwe kwe bagenda okulayika nti batambula oba gye bagenda okulayika nti baguza bannayuganda wakati mu kuba nti ekibiina bwe kiba nga kiregisitalingiddwa mu mateeka kirina kaweefube gwe kirina okulayika nti kitandikako ow'okufuna obuganzi mu bannayuganda n'obaguza ideologies zaabwe ng'ekibiina ekito ekyeyubudde nga kiva mu FDC. So langi gye bagenda okukozesa obutaawukana nnyo na kibiina gye bavudde ekya FDC, langi egenda kubeera ya bbululu ne white kwe bagenda okulayika nti batambulira nga kala zaabwe. So mu mbeera ezifaananako bwe zityo nga bwe tumanyi nti tuweta mu kkoona ly'ebyobufuzi ebyavaawo mpitewo akalulu ka 2026 wakati mu kuba nti waliwo amawulire agabungeesebwa era agatambuzibwa nti oba oli awo Electoral Commission ye Uganda teyeetengeredde nga institution, oba oli awo wali omukulu atudde mu ntebe ennene alina engeri gy'agiseesaseesaamu n'oggiwa ebiragiro. Ekyebuuzibwa ekibiina kino ki People's Front for Freedom kinaregistalingibwa nga tetunnayingira mu kalulu ka 2026. Ebyo bye bimu ku bibuuzo oba oli awo bannansi oba oli awo abakkiririza mu kiwayi kino ekibadde eky'e Katonga FDC bye beebuuza, naffe bye tulinza okulayika nti tukola ki tulaba. So ekibiina kya FDC bano mwe bavudde aba People's Front for Freedom, entalo zaatandika way back era nga tulaba kizze kivaamu ebibiina ebyenjawulo nga naye baali ba members abagundiivu mu kibiina ekya FDC omuli omukulu General Mugisha Muntu. Ono nno yaliko president w'ekibiina era olwa internal conflicts oba entalotalo ezaali mu kibiina waaye yavaayo n'alekulira n'agamba ekibiina kankiveemu kwe kuleetawo ekibiina kye ekya anti. Yagenda nno n'ebimu ku bikonge ebyali ebinene mu FDC ng'omukyala Winnie Kiiza, ono yaliko leader of opposition mu parliament era yaperforming obulungi ennyo nnyini ddala ng'era yaliko ne MP mu bitundu by'e Kasese eyo nga be bantu baayo bagezaako okulayika nti ate akiikirira. So Mugisha Muntu ye yasooka okulayika nti ava mu kibiina era yavaayo akukkuluma aga nti waliwo abakulu mu kibiina abaamulwanyisa ne bakimulemesa kwe kukola ekibiina kye kyazze atambuza mpola mpola. So oluvannyuma lwa Mugisha Muntu entalo zeeyongerayo nga zitambula era ekyaleetera ekibiina okweyawulamu. Ne tulaba FDC Najjanankumbi, ne tulaba ne FDC Katonga bagamba nti entabwe yava oba oli awo ku nsimbi
ezabasuulibwamu naye ng'ekigendererwa ky'ensimbi ezo mbukulabika nti bakkakkanya oboolyawo ekibiina ekito ekya NUP ekyali kirabika nti kitadde Mwami Museveni ku nninga. Kaakati babasuulamu ensimbi balabike nti bakinafuya. Kubajjukira tukimanyi bulungi nnyo nti FDC kye kibiina ekibadde eky'amaanyi okumalira ddala emyaka egiwera 2 nga kikutte omumuli gw'opposition ng'era bannayuganda kye bakkiririzaamu nga bakivujjiridde obuwagizi obw'enjawulo. Naye nga tukimanyi bulungi nnyo nti President Museveni ng'ebibiina eby'enjawulo in fact yakyeyogerera lunye yagamba we tunaatuukira mu kalulu ka 2021 Uganda ejja kuba tekyalina opposition. Era mbu n'ensimbi zino ezasuulibwa mu FDC baali baagala bakozesa ababedde mu FDC balwane omwana oli owa National Unity Platform nga tetunnayingira mu kalulu ka 2021 and I think mission teyasobola kubeera successful kuba tulaba amaanyi oboolyawo g'ekibiina ki National Unity Platform gekyayina mu kalulu ka 2021 wekyafunira ne guts oboolyawo ezifuna obukulembeze mu parliament ng'abooludda oluvuganya gavumenti bafuna numbers nnyingi nnyo ne bavaayo ne complaints ez'enjawulo nti oboolyawo akalulu kaabwe baakabba mu kalulu ka 2021 akaawamu mu mbeera ezifaananako bwe zityo. So ekibiina kino ekya FDC bwe kityo nga kyabulukuka era nga bano abakulembeze aba FDC Katonga bavaayo ne boogera ebigambo bingi nnyo nti tetugenda kukkiriza President Museveni kukozesa Nathan Nandala Mafaabi ne banne ba Muliyaati kulabika nti batwala ekibiina kyaffe, tugenda kulwana okukuuka ejjembe ekibiina kino okulabika nti tukyeddiza. Naye ndowooza balwanako kye balwanye amaanyi ne gabaggwa. Era ekibiina ssaawa zino kisigadde mikono gya Nandala Mafaabi nga FDC ne banne bano abalwana okukuuka ejjembe omuli nga bayita mu mateeka ne kanso waabwe w'amaanyi ennyo Erias Lukwago nga bwe tumumanyi balwanako ndowooza kye balwanye okutuusa we balabye nga ddala kituufu balemereddwa kwe kuleetawo ekibiina ekyabwe kye baagala oboolyawo okuregisteringa okutandika okuzannyiramu empiki zaabwe ez'ebyobukulembeze kati kaweefube gwe bayina yeewo okukiguza bannayuganda kuba bw'omala okuregisteringa ekibiina that is process ebadde successful ekiba kiddako kwe kulabika nti ate oguza ideologies zo bannayuganda n'okusaka obuwagizi obw'enjawulo gye bali ekibiina kisobole okufuuka eky'amaanyi. So ogwo omulimu nagwo bagulina kaakati tukimanyi bulungi nnyo embeera ebibiina by'obufuzi gye byopaleetingiramu mu ggwanga wano era ekibiina kyonna ekirabika nti kifuuse threat kisanga okusoomoozebwa kw'ekika ekyawaggulu. Era wakati mu bibiina by'obufuzi okutambula buli woolaba ekibiina kyonna nga tekisanga nnyo kusoomoozebwa oboolyawo nga kirina freedom y'amaanyi nnyo mu ngeri gye kitambuzamu emirimu gyakyo ne bwebaba nti baba bagenze mu country wide tour tebasanga nnyo kusoomoozebwa. Ekibuuzo ekijja mu bantu bano bakolera ani? Kuba ebibiina byonna bye tulaba nti biri serious ng'ekibiina kya National Unity Platform basanga okusoomoozebwa okw'enjawulo baba nti bagenze ku mobilizing abantu baabwe bagenze kukola consultations za kibiina wakati mu kaweefube nga baagala okuzimba emirandira gy'ekibiina basanga okusoomoozebwa era n'ebitebe byabwe eby'enjawulo biriding bw'oba bizingibwako ba security personnel oba ebitongole ebikuuma ddembe ne bataataaganya enkola yaabyo. Era n'olunaku ndowooza lwabadde lwajjo disitulikiti ey'eggulu twalabye ekitebe ky'ekibiina kya NUP n'abakulembeze baayo bakwatiddwa era abamu kati ssaawa zino batemeza n'amabega wa mitayimbwa. Naye emabega kaawo tubadde tulaba ekibiina kya FDC ekikulibwa Nathan Nandala Mafaabi ne Patrick Oboya Muliyaati nga batambula era nga freedom y'amaanyi nnyo gyonna gye batambulidde tebasanga kusoomoozebwa. Enkuŋŋaana zaabwe bazikola nga tewaliwo kutaataaganyizibwa kwonna kwe bafunye era mbu ebimotoka bino eby'omwenge bye bisookayo n'emmere nga buli kimu kyonna kibatambulira malidaadi saana.
ate mu mbeera y'emu ekibiina kya National Unity Platform nakyo kibadde ne kaweefube oba oliawo enkola ey'okutalaaga eggwanga eya countrywide tour oba nationwide tour tubulabye okusoomoozebwa kwe bafunye tiyagaasi venues ez'enjawulo bazibalemesezza okulayika nti bazaatendinga ne babawaamu endala ne babeetoolooza distance ennene okufaako obufi ne batuuka n'ekiseera security neevaayo kubatujjukira Bobi Wine yali agenda mu bitundu by'e Masaka waliwo akabenje akaatuukawo ku Masaka Road awo poliisi y'ebidduka neevaayo negamba tusazizzaamu gundi okutalaga kw'omukulembeze wa National Unity Platform n'ekibiina okutwaliza awamu olw'ensonga nti bakozeseza bubi ekkubo ekyaviiriddeko n'akabenje abantu mwe baafiiridde. So bazze basanga okusoomoozebwa okw'enjawulo mu mbeera ezifaananako bwe zityo naye ng'ebibiina byonna oba oliawo biyingiddemu omukono gwa Mwami Museveni kuba ye yabyewerera nti ajja kubisuula. Yabyewerera n'agamba n'atuwa n'ensalessale for instance statement gye yakola nti tujja tuuka mu 2021 ng'ebibiina by'ebyobufuzi byonna tewakyali. Statement eyo mugikola tulabye abakulembeze b'ebibiina eby'enjawulo ng'ekibiina kya DP nga kati baminisita mu gavumenti ya Mwami Museveni omukulu Norbert Mao, minisita Mulamba era yafuna obugugulagano bw'amaanyi nnyo awoza bakoze coalition n'ekibiina kya NRM naye ng'ate bammemba b'ekibiina teyamala bakonsultinga kubeebuuzaako nti bannange tugende mu kago n'ekibiina kya NRM. So yagenda bugenzi ne secretary we Siranda onaye n'afuna oba oliawo obukiise mu parliament ya East Africa bo ne basigala nga batambula n'okuli ebicepere. Ekibiina ekyo nakyo ne kikola ki ne kibeera mu mbeera gye kyalimu. Kakati n'ekibiina ekirala kyekya UPC abo bagenda dda mu kago n'omukulu era waliwo enkolagana y'amaanyi wakati waabwe. Ekibiina ekyali ky'ebyobufuzi ekibadde kisigaddewo ng'ekyamaanyi ky'ekibiina kya FDC mu bibiina binnansangwa oba oliawo birudde mu kisaawe ky'ebyobufuzi ebbanga eddene. Eyo nayo tuwulira ensimbi ate Besigye baamutwalira obukadde 3 ate n'asirika. Ekyo ekibiina nakyo ne kiyitaawo era wakati mu kibiina okuyitaawo ne bagezaako okuresistinga tujja kulwanira ekibiina kyaffe tujja kukuuka ejjembe paka we batendewaliddwa kwe kuleeta ekibiina kino kibagenda registering ekya People's Front for Freedom. Kaakati embeera y'emu Mwami Museveni oba oliawo gy'akozesezza okunafuya ebibiina bino ng'ayita mu banene mu byo. Aba National Unity Platform bo baavaayo ne bagamba tugenda mutebuka tetujja kukkiriza embeera bwe tutuuka mu kibiina kyaffe. Era waliwo saga esinza okutambula ennyo n'okutrendinga ey'okulabika nti ba parliamentary commissioners kigambibwa nti baagabana ensimbi akawumbi kamu obukadde 700 bakamishona bananga mwe mwali ne kamishona wa National Unity Platform omukulu Mathias Mpuuga ow'ekitiibwa nti yafuna obukadde 5 n'avaayo initially n'asooka yeegaana ensimbi ezo nti nze sizifunangako ate oluvannyuma lwa byonna n'avaayo ng'olulimi lukyuse n'agamba nazifuna naye ate nazifunira mu mateeka. Kaakati abakulembeze mu National Unity Platform baavaayo ne bagamba nti owaayi vaayo weetonde oba oliawo ekibiina kyaffe kireme kuttattanyizibwa nnyo kuttattana kifaananyi kyakyo mu public kuba kigambibwa nti ssente temwazifunira mu mateeka okusinziira ku babaka ab'enjawulo b'amaloboozi ge bava nago ge bavaayo nago. Ensonga lwaki Ssekikubo bwe yajja ne petition eno ey'okulabika nti badrivinga motion ey'okuteesa ku nsonga zino ez'abakomishona okwegabanya akawumbi kamu obukadde 700 nti motion eno egende ku order paper eteesebweko ku floor ya parliament. Ababaka bangi nnyo abawerera ddala 180 baateekako emikono nti bannaye tujje tukiteeseeko kuba ffe tetumanyi ssente zino gye zaayita. Kati ekibiina ekitonga ekya NUP omukulembeze omu ku bakulembeze abanene nga vice president w'omukulu mu Central wano oba mu Buganda region
bwavaayo nga yeyenyigidde emizogoba nezifaananako bwe gityo nga ne babaka bane mu parliament balimu okutankana ng'ate ekibiina principles zaakyo ne core values zaakyo kwe kulabika nti bavumirira obuli bw'enguzi obulyake n'obulabbayi ng'era bye bimu ku bibaleetedde okulabika nti bafuna obuganzi eri bannayuganda. Kati ate omukulembeze waabwe ku bakulembeze abanene bw'alabikira mu scandals bwe zityo ekibiina kyalina kulabika nti kisitula ddoboozi egundiivu nti bannange ono newankubadde mukulembeze waffe naye byonna ebitambula nti beegabanya ensimbi ffe tukivumirira era tetuli ku sayidi ye. Ekyo nno kyaleetawo olutalo lw'amaanyi nnyo lwakuba nti abakulembeze mu kibiina kya NUP n'abawagizi baakyo basigala nga bayimiridde ekibiina obuulyawo ne kisigala nga kisize ekifaananyi eri bannayuganda nti ebikolwa ebifaananako weebityo tubivumirira ne sekuvumirira yenna. So ebibiina bisanze okusoomoozebwa. Okusoomoozebwa okwo kwe kukulabika nti abamu ku bakulu mu bibiina babagulirira n'ensimbi oboolyawo ne bava ku bigendererwa by'ekibiina ne batandika okuleeta ebigendererwa by'oyo abawadde ensimbi ffenna gwe tumanyi obulungi eyeewerera ebibiina okubisuula. So ago bwe gatyo bwe gali. So n'amawulire amalala ge tuyina olunaku olwaleero ng'egw'okulabika nti parliament enteekateeka gy'erimu ey'okulabika nti bagitwala mu bitundu eby'enjawulo. Entuula zitandika lunaku lwa nkya wali mu disitulikiti ey'eggulu era nga ba MP bangi nnyo oboolyawo abaavuddeyo ne bavumirira enteekateeka eno. Kyatandika na leader of opposition Right Honorable George Ssenyonyi yavaayo n'agamba nti bannange okudiibuuda ensimbi y'omusolo mu ntuula zino tulaba nga it is uncalled for. Bwe kibanga ekigendererwa kya parliament kwe kulabika nti basolovinga n'okutegeera ebizibu bya regions ez'enjawulo tusobola okufunayo sessions mu parliament ne tugenda tugenda concentratinga ku bizibu ebiruma abantu b'omu Northern Uganda, tugenda concentratinga ku bizibu ebiruma abantu b'omu Central kyekimu ne mu East ne mu West. Naye ate okusitula parliament etalaage nga buli lunaku bagenda spendinga billioni 5 tulaba nti aba MPs ab'enjawulo bagenda okwatendinga entuula ezo, bagenda bawa accommodation, bagenda bawa amafuta, byonna bigenda beera facilitated. Naye ng'ate ebyo byennyini ebirowoozo bye bagenda okulabika nti banja ku flow mu regions ez'enjawulo basobola okukikolera e Kampala mu house mwennyini. Yensonga lwaki ba MPs ab'enjawulo ne bannansi ab'enjawulo ba concerned citizens n'abalumirirwa ensimbi yaabwe ey'omusolo gye batoola bavumiridde entuula zino. Era kigambibwa nti oboolyawo President Museveni yafuna mu kintu kino kubeerayo omu ku bagenda okulabika nti babeera mu ntuula za parliament ezo. Kati abatunuulira ensonga zino deep bagamba nti omukulu yandibanga agikozesanga emu ku strategies ez'okwongera okudda mu bantu n'okwekampeiningira akalulu ka 2026. So ekyo bwe kityo nakyo bwe kiri, naye ng'ababaka bangi nnyo oboolyawo abakikkiririzaamu babagamba nti tekiina buzibu. Era wano tulabye omukulu Abedi Bwanika ng'avaayo ng'agamba ffe era ab'e Masaka kuba mu Buganda wano ba mu Central bagenda tuula Masaka tulindiridde entuula za parliament zino mu Masaka n'essanyu ery'ekika ekyawaggulu tetukiinaako buzibu. Ensimbi yo eriwo okusaasaanyizibwa mu parliament kuba tulaba ababaka ba parliament nga bagenda okwetaba mu nteekateeka eza sports eza parliament za East Africa. Abakulu abo lwaki tebazira entuula ezo bwe kiba nti bali concerned ku nsimbi y'omusolo? Naye nga kiri tukimanyi eba public eba gundi eba international relations. Parliament si zino ez'enjawulo bwe zijja tugeze eza East Africa, Kenya, Rwanda, Tanzania, ensi zonna ezikola omukago ogwa East African Community ne babeera n'enteekateeka ezo za byamizannyo. Ekifaananyi kiba kya byamizannyo naye ekigendererwa kyakyo kiba kya international relations ne badiscussing ebintu ebyenjawulo mu regions
discussions zibaawo wakati waba MPs abenjawulo abava mu parliament ezenjawulo za South Africa ne kakati bwe kiba nti kyakutambuza intuula zino eza parliament mu regions ezenjawulo abantu kye beebuuza lwaki teba staginga parliament ne baga nti leero tugenda kutunulira bizibu by'eggulu bizibu by'omu mambuka so ebyo bwe bityo bwe bitambula naye ng'entuula zo okwemulugunya kw'abantu ab'enjawulo tekirobedde oba oli awo abakulu mu parliament abakulira speaker okulabika nti batalaaza entuula zino mu bitundu bya regions ez'enjawulo so bwetwo bwe tutambudde olunaku olwaleero ku mukutu ogwa Credible Media UG naye nga tubeebaza okulabika nti mutambula naffe tubasaba okusubscribinga okulikinga wamu n'okusharinga content waffe twongera ate okulabika nti tutambula ffenna wakati mu kubaweereza Ganja Fad ge mannya Credible Media UG gwe mukutu. Salaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.